Hallelujah. Mukama waffe yeebazibwa ab'emikwano. Twebaza Mukama olw'ekisa kyatuwadde, olw'obulamu, olw'obukuumi. Tumwebaza nate olw'amakya ga leero, olw'ekiro kya leero abamu ku ffe eno gye tuli buli kiro. Naye ekitiibwa n'ettendo tubiddiza Katonda. Mpozzi azze okuweereza olunaku lwa leero, nze Maureen Nabbanda mukyala Muyinda. Neebaza Mukama atuwadde omukisa okubeera ku mpewo za radio nate olunaku lwa leero ku mulundi guno nga tuweereza. Kabanga kabadde kayise nga baweereza bannange be baweereza, nakoma okwogera nammwe nga tugenda mu sizoni endowooza ez'okulonda awo. Naye twebaza Mukama nti mwesigwa mu byonna, abadde mulungi. Bw'oba okyassa ng'okyawulira eddoboozi lino, Mukama asobola era ayinza byonna. Mwesigwa yakuleseewo ng'oli mulamu, asobola n'ebyo byonna by'oyitamu okubijjawo. Ebyo byonna ebiriwo olwaleero tebigenda kuyinza, senga byakuyinza wandibadde mufu. Naye Katonda kakyakuleseewo ng'oli mulamu, manya obuwanguzi buli ku luuyi lwo, kuba Katonda affe talemererwa. Ye Katonda omuyinza w'ebintu byonna, ye yatonda eggulu n'ensi. Bw'aba yatonda obutonde bwe tulaba, bw'aba yatonda ensozi mu bugulumivu bwazo, n'atonda agayanja, n'atonda ebibira, n'atonda ebisolo, n'atonda ebintu eby'enjawulo, manya n'ebyo byonna ebikukwatako abiyinza, kuba yeye yasooka okutwagala, ate yatumanya nga tetunnabeera na mu mbuto z'abamama baffe. Ate Bayibuli etugamba alina pulaani ennungi eri obulamu bwaffe, pulaani ennungi ez'otukulaakulanya. Mukwano gwange nkwebaza gwe buli lunaku abeera ku radio program eno ng'otugoberera. Ekitiibwa n'ettendo tubiddiza Katonda. Mpeereza n'abasumba, omusumba Michael Semabire okuva ensangi ku Glorious Church. Mu linnya erya Yesu twebaza Mukama ku lwa musumba Collins Mugisha, twebaza Mukama ku lwa Mami Aleni, ku lw'omwami wange, ku lw'abeegayirizi ne ttiimu yonna gye tuweereza nayo. Twebaza Mukama olw'abannaffe abatambuza enjiri ku bizindaalo, ku biradio by'omu byalo, mu bitundu eby'enjawulo, Brother Franka, Brother David, Mami Ruth, mwenna Mukama akibabalira abampeera ennyo omukisa. Mwenna abatufollowinga ku Facebook tubeerako okuva ku Monday okuyita mu wiiki yonna. Tubeera ku Facebook buli ssaawa 12 n'eddakiika 2 ez'okumakya ez'e Uganda. Peegi yaffe bw'oba oyagala otufuna ku Facebook ogenda ku Maureen Ministry International. Maureen Ministry, Maureen eri MAUREEN, Maureen Ministry International. Tubeerako buli lunaku ku Facebook n'ekigambo eky'amagezi ekituzza obujja mu linnya erya Yesu, era nga tuyigiriza ekigambo okulaba nti tuwangula mu bulamu buno bwe tulimu, n'obulamu buli obwo bwakabaka bwa Katonda tubuyingiremu, kuba omulembe gwe tulimu abantu balina ebizibu bingi bye bayitamu, naye nga tebamanyi mazima, nga banoonya ekyokuddamu, banoonya abayamba tebamulaba, naye ng'ate obuyambi buli mu kigambo kya Katonda. So twasalawo tugabane ng'ekigambo okulaba nti twezzaamu amaanyi, okulaba nti tuyiga amazima, n'okwambala amaanyi agali mu kigambo kya Katonda, kuba ekigambo kya Katonda maanyi ate kikozi. Mukama yakiyiwamu amaanyi n'obuyinza. So bwe tukisoma ne tukisabiramu ne tukola nga bwe kitugamba, tuwangula mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tuli mu biro eby'oluvannyuma, kuba akaseera konna Mukama waffe Yesu Kristo akomawo okutwala ekkanisa etaliiko lufunyiro yadde ebbala. Kanisa yeggwe nange, kanisa si bizimbe, kanisa si kintu kirala kyonna, naye yeggwe okusinziira ku Bayibuli bwegamba. Bayibuli etugamba nti Mukama atuula munda mu ffe, kuba ffe yeekaaluze, akolera munda mu ggwe. So Mukama atuula munda mu ggwe, gwe mwafugira, so ggwe kanisa, gwe Mukama gw'ayagala atwale nga toliiko kyakunenyezebwa. Weewaawo ensi n'ebigirimu ne bye tulaba ne bye tutambuliramu byewuniikiriza, weebuuza ensi gy'eraga, ensi ng'ejjudde obubi, ensi ng'ejjudde okwonoona. Mukama tayagala gw'osagaasagane, tayagala okolenga nsi bwekola, naye ayagala otambule nga ye bw'ayagala otambule. Otambule olugendo olulungi osobole okuwangula, kuba mu lugendo buno mwe tutambula bingi ebyagala ennyo tugugula, bingi byagala otubuzaabuza, bingi byagala otumalamu essuubi, otumalamu amaanyi. Weewaawo n'ebimu byagala okulaga nti Katonda taliiyo, ebimu bikulaga nti Katonda takufaako. Amaloboozi agamu omulabe galeeta gakulaga nti ndowooza olina okwekolera mu maanyi go ne mu magezi okulaba nti owangula. Ebimu abamu babagamba nti bw'ofanga eyo y'enkomerero yo, naye nkugamba mukwano gwange geyeena gyeri n'eggulu gye liri. Ate ng'ebikolwa byo by'okola, entambula yo gy'otambulamu, ebirowoozo byonna, okusalawo kw'osalawo mu bulamu buno kwe kusalawo w'ojjolaga mu bulamu buno nga buweddewo, kubanga bw'omala okuggwamu omukka Mukama ng'agukuggyemu oyo yagukuteekamu, olunaku olw'omusango gye luli, naye onoomutunuulira otya, onoomugamba otya ng'ofudde teweenenyezza, ng'ate tomukkiriza nti omutonzi wo gy'ali. So enkya ya leero mukwano gwange okyalina omukisa okusalawo n'okkiriza Katonda, n'oleka ebibi byo n'okola ebirungi. Ensi yadde
okola bibi gwe n'otosasula nsina kukola bubi abantu yadde bakukoze bubi naye n'osonyiwa n'oleka Katonda oyo akola ebyamaanyi ye n'akulwanira n'akuwoolera eggwanga kuba ggwe okuwoolera eggwanga si kuko kwa Mukama Katonda waffe naye n'osonyiwa buli muntu nga bw'ali n'oyagala buli muntu nga bw'ali n'otokola bibi ebyo ebitali bya bwa Katonda kuba Bayibuli etugamba okola ekigambo kya Katonda n'obutakola bitali bya bwa Katonda bw'onooleka amakubo go amakyamu ne weenenya Mukama anaakusonyiwa anaakuwulira kuba Bayibuli etugamba mu Zabbuli 13 nti Mukama asonyiwa obutali butuukirivu bwaffe bwonna n'awonya na buli ndwadde ate Katonda bw'asonyiwa obutali butuukirivu bwo si nsonga kibi ki kye wakoze bw'akusonyiwa ebibi byo abiteeka mu nnyanja ey'okwerabira taddamu kubijjukira nate oba otandise chapter empya naye era obulamu bwo butereezebwa ajja kuwanguza kuba bangi ebintu bye tuyitamu bulamu buno obw'ensi webuza lwaki nasabye saawuliddwa oluso sabyeko mwezi gumu osibyeko wiiki emu weewaddeyo ko season emu ebintu ne bitakola Katonda si bw'atyo bw'akola kuba Bayibuli etugamba mu Isaaya 5:9 olunyiriri olusooka nti omukono gwa Mukama teguyimpa wadde okutuukwe tekweggadde amaaso ge si mazibe n'omukono gwe si guyimpa wadde naye ekituziyiza omukono gwo tulokola amaaso g'okutulaba amatu g'okutuwulira obutali butuukirivu bwaffe bwe butwawudde ne Katonda bw'oba toli mutuukirivu onoofuna otya enkolagana ne Katonda katugambe kale oli mwana naye omwana bw'aba takwatagana na muzadde we onoofuna otya ebyobusika okuva ku kitaawo ng'akulaba oli mujeemu tokwatagana naye munnanga anaakuwaatya ebirungi bye so ng'oyagala okufuna ebirungi by'omuzadde olina okumugondera naffe tulina okugondera ebiragiro bya Katonda tulina okumutegeera tulina okumugumiikiriza tulina okumwagala mu mbeera zonna asigala ye Katonda kuba bw'ogaana Katonda olwaleero nkugamba ogenda musisinkana ng'ovudde mu bulamu buno ate olina okuwembalirira y'obulamu bwo naye nkugamba ng'okyalina omukisa ng'owulira eddoboozi lino sifuddeeyo ku ddiini kijokkiriza okyalina omukisa munene nnyo okwenenya kuba abamu ogamba mbeera ye ndeetera okukola bino eyo embeera ekuleetera okukola ebyo Mukama alina ekyokuddamu ekyembi omulaba atubbya amagezi atubbya okumanya kuba Bayibuli egamba nti abantu ba Mukama babuze olw'okubula okumanya n'okumanya ekigambo kya Katonda toyagala kusoma Bayibuli naye nga nkugamba buli mbeera gy'oyitamu buli kizibu kyonna ky'osisinkana kirina ekyokuddamu mu Bayibuli kuba tulina abantu betusomako abaabiwangula ate mulimu ebisuubizo bya Mukama biyitirivu nnyo ebisuubizo biyitirivu nnyo by'ojja okusangamu ebyejja okubeera ekyokuddamu ate jjukira ekigambo kino Bayibuli obaali bagiwandiika si kitabo nga nti magaziini nti olupapula lwa mawulire naye ekigambo kya Mukama kikozi bw'okyesomera kijja kuyamba right now wenjogera abantu bangi ababuze abamu babulidde bannabbi babulimba abamu bagenze mu bintu ebyenjawulo lwakubula kumanya mazima oli agenda n'amulimba ne kavaasi kamu n'akuzinisiza okw'amazina n'akugamba bino naawe olw'okuba oli mu bwetaavu n'owuguka n'olowooza bwe bityo bwe bikola Katonda si mufuusa Katonda akola ebintu nga bw'ayagala kati okujjako nga weerongoosezza n'omusaba bw'onoomusaba anaakuwulira kuba onooba otukudde onooba owunya akaloosa naye buli lw'oyonoona obanga eyeesiza empitambi ne bw'ogenda mu maaso ge taakuwulire so nkugamba mukwano gwange ng'owulira eddoboozi lino wonna w'oli weenenye okyuke ove mu kwonoona okkirize Katonda otambule mu ngeri esanyusa Katonda oyogere ebigambo ebisanyusa Katonda okole ebintu nga biweesa Katonda ekitiibwa then olyokola bw'oba Mukama taakwanukule haleluya Nkyaleero nzize n'ekigambo kyenjagala tusome olwaleero kuba Katonda akolera mu kigambo njagala okwata Bayibuli era wemanyizo somanga Bayibuli mu biseera ebyeddembe nze gw'owulira ayogera Mukama ankoledde ate era yankolera yanzija mu mbeera embi mu nnaku mu kukaaba nga sirina nnyamba nga sirina asobola kuntaasa naye ne nkaabirira nga Katonda neenenya mu maaso ge ne mugamba Mukama nsonyiwa kuba nange nali nayonoona nga natambula bubi ennaku zange zonna nga sisanyusanga n'abaana b'abantu teri yeegomba kunsemberera naye nkugamba bwe nakwatanga Bayibuli eno ne ngamba Mukama oba okolanga nga Bayibuli eno bwegamba nsaba onkolere mu kyawandiikibwa kino ng'ekyawandiikibwa bwe kijja nkinywereramu n'ensaba neewaayo nenkola buli kintu kyonna nsanyuse Katonda nneme kusanyusa nsi nsanyuse Katonda munnange lwali olwo Mukama n'ankolera naye era yadde teyandinkoledde yadde sandi bifunye nandisigadde mukkiriza kuba nali nwana nnyo okuyingira mu bulamu obutagwawo mu bwakabaka bwe mu ggulu ng'avudde mu bulamu buno bwe ndimu kuba obulamu buno bwe tuli mu bumpi nnyo tuli mu lugendo tutambula naye tomanya ddi lwe lunaggwako oyinza ogenda mu tulo okwebaka nga mwogenda okufiira oyinza okuva ewako tambula ng'ogenda kufiira ku kkubo oba ku mulimu gy'ogenze so tomanya buno obulamu bumpi nnyo naye tulina obulamu obw'olubeerera bwe tugenda ogendamu so bino eby'oku nsi tebikwemazaamu bangi mu sizoni eno mbadde nga mu kampeyini nga tusiiba nga tusaba abantu beekyaye abantu bavumaŋŋana kyokka nga ne gwavuma munne muganda we maama we jjajjaawe naye nga tamuwadde kitiibwa olw'obukaawu bwonna n'obusungu ate n'obumalira ku munno nkugamba ebyo si bya Bwakatonda ekyo mulaba akireese kulaba nti atusubya kiri eky'Obwakatonda nkugamba Katonda waffe
waffe w'amaanyi ayinza byonna senga tumwegayirira senga tumusaba ku nsonga ezikwata ku buli kintu kyonna ku ggwanga lyaffe ku byonna ebikukwatako gwe ng'omuntu ebyo byokoye bitegeeze Katonda asobola naye tosasulanga kibi ku lwa kibi naye sasulanga bulungi ku lw'ekibi omuntu bw'akola ekibi mwagale ate bannange mbagamba ebyobufuzi tubirimu naye ensi n'okujjula kwayo kwa Mukama Uganda nsi ya Mukama agimanyi yagitonda mu kwagala kwe n'ekirala Katonda waffe si munafu asobola okukola ye kyasobola naye tokyawa muganda wo kubona owa wansi ate munnange si yakunyigiriza ono gwokyaye si yakulinako obuzibu Mukama ffe yeebazibwe ate mujjukire tulina eddembe Katonda yatonda eggulu n'ensi bw'aba yatutonda ffenna n'atwagala ne tusalawo ne tuluka mu nsi buli omu n'afuna eddiini ye buli omu n'akola by'ayagala takugaana akuwa obulamu n'osigala ng'oli mulamu n'abasamize babaayo n'abawa omukka ne basanga balamu ye yabatonda naye akuwa omukisa either okumukkiriza oba obutamukkiriza n'akulinda ye ku lunaku olw'enkomerero naye gwe mwannyinaze muganda wange akyawa munno ayagala okutemula munno avuma munno awemudde abantu bonna muwemudde abantu mubamazeeyo nkugamba oyagala kwefuula nti osinga Katonda Mukama ffe yeebazibwe kuba ate omala okuwemula n'okuvuma ate bodda mu muzigo gwo n'ojjukira ebizibu ebikukwatako obadde ku social media ku Facebook ovumya abantu oyogedde byonna ebigambo bakuwanye bakuyisa owakabi naye bodda mu muzigo gw'amazima ne gakusisinkana n'otunuulira famire gy'ovaamu nga tesaana n'otunuulira obulamu bw'olimu nga tosaanaga n'abantu b'ovuma oluusi tosobola na baliisa tosobola basuza tobenkana tolina kitundu ku ekyo kye bali Mukama ffe yeebazibwe ate n'ogamba kansabe onoosaba otya ng'omaze okwesiga empitambi mu maaso ga Katonda so bannayuganda mbayita mikwano tukkakane tutegeere nti ensi yaffe ensabi ndabyeko Katonda ng'akolera amawanga nze muntu atannagivinga up ngamba Mukama gy'oli olina okwagala kuffe ng'abaana b'abantu tuba n'okwagala naye ekisinga obukulu kussaamu ekitiibwa okwagala kwa Katonda bwe tusaba tumanye nti akola naye obuzibu bwe buli tulwanira mu mubiri tuvuma ate tweyawula onaagamba nze nsabira kiri oli agamba nze ndi eno oli agamba ndi eri naye senga twekutte bannaddiini abali eyo abakkiriza abeegayirize twegayirire ku lwa Uganda temussa mukono Mukama atereeze emitima gy'abantu Mukama atereeze embeera buli kyolaba ekitateredde bwe tugenda ku mavivi Mukama asobola tulabyeko bangi mu Bayibuli abaasabira amawanga Mukama n'ayingirawo n'akola ye kyasobola Mukama asobola talina kimuziyiza Uganda ya Mukama agimanyi eri mu bibatu bye era asobola ogibumba kuba ye mubumbi ensi yonna liringanga bbumba Mukama asobola okukola ye kyasobola so temuggwaamu ssuubi temuggwaamu maanyi temwekyawa tonafuwa kola ky'osobola ebisigadde Katonda anaabikola abangi balese emirimu gyabwe abangi balese ebyabwe abangi bali buli omu agamba sijja kukola bwe nti naye weerumya wekka kola olwaleero ky'osobola Mukama agenda kukola kye tutasobola mulinnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu njagala obikula ekitabo kya Yoswa tujja tandikira ku ssuula esooka chapter 1 tusome chapter 2 ne chapter eziddako wano ku radio program tuba n'obudde butono naye nga bwe nkugambye buli lunaku tubeera ku Facebook ne tusharinga ekigambo tugenda kusoma ku Yoswa ono abaana ba Isirayiri twalaba olugendo lwe batandikamu Misiri nga bava Misiri mu nsi ey'obuddu batulugunyizibwa bakola ne lwe batayagala banyagibwa tebasasulwa naye nga embeera bakooyeza basabye bakabirira Katonda abasumulule abajje mu buddu Mukama ffe yeebazibwe Mukama n'awulira okusaba kwabwe n'atuma omuweereza we Musa okubajjayo naye tulaba olugendo lw'obulamu luno Mukama bw'aba abasimulula teyabalaga bigenda kubeera mu maaso naffe ng'abaana ba Katonda ffe ng'abakkiriza ffe ng'abantu abali mu nsi muno bw'osaba Katonda takulaga bigenda kuba mu maaso naye ebigenda okuba mu maaso byonna biba bikwata ku ye Katonda oyo yakukuuma mu lubuto lwa maama wo bw'aba yakuteekamu n'ozaalibwa n'ovaamu ng'oli mulamu bw'oti bameka abaafanga ba lunaku lumu bameka abatakuze bameka be mwakula nabo ku kyalo naye nga saawa zino tebakyaliwo bameka be mwakula nabo mu lujja olumu naye nga tebakyaliwo naye Mukama akuleseewo abaamanyi olugendo lw'obulamu bwo lwakuba sitaani atulimba ng'abaana b'abantu ne tulowooza buli kitukwatako tujja kwetetenkanya n'olowooza ojja kweyiyiza ekyo Katonda si kyayagala ayagala tumutegeere ayagala tumumanye nti ye Katonda ayagala tumusinze ayagala tumunoonye tumusabe ng'omuzadde bw'azaala omwana nze ndi muzadde mikwano naye senga mba n'abaana ng'omwana ange tasobola kuŋŋamba nti ali emmere ewaka oba akima olugoye ewaka oba fiizi azikima ewaka nga tetunyumya kibiyisa bubi ebyensi bituyigiriza eby'eggulu oba omuzadde ku nsi oyagala okwatagane n'omwana wo munyumye museke akubuulire kye yeetaaga ne bw'oba tokirina omugamba nja kinoonya bwe tutyo bwe tugamba abaana ng'abazadde naye Katonda olowooza kiba kitya atutonze atutadde ku nsi atwesigisiza eby'omuwendo takutonze ng'oli nsolo teyakufuula musota teyakufuula kapa oba mbwa teyakufuula mmese oba kiku naye yakutonda nga bw'oli mu buntu mu bintu byonna by'olina Mukama ffe yeebazibwe naye n'otoddayo kumumanya
mukama yebazibwe so njagala bagamba olugendo lw'obulamu bwo mukama alumanyi weewaawo omulaba ayinza okukuba n'akumalamu essuubi n'otandika okunywa ebiragalagala n'otandika okuyiga emize n'otandika okuvuma n'otandika okwekyawa n'olekera okunaaba n'obulana n'ova n'ewaka n'odda ku lukubo n'osula ku kkubo omulaba ebyo byonna yabikola naye njagala kugamba katonda ali wamu naawe amanyi obulamu bwo ayagala omukyukire bwenenye omutegeere anaalungamya obulamu bwo mukama ffe yeebazibwe naye abaana b'abantu tuleka okulaba eby'omuwendo mukama byatuwadde ne tutunuulira ebitono eby'ensi ate mukama bye yatonda byalinako n'obuyinza abana ba Israeli we babajja mu nsi y'Emisiri njagala osome eno yonna yonna osome eno yonna mu kuva then wano tuli mu kitabo kya Yoswa bavudde Misiri oli omwami avu mukama abalazeeko ennyanja emyufu we bagituukako mukama yajawula wona ateme kubo we litali n'abayisaawo bali mu ddungu ne Musa babuze ekyokulya mukama abawadde maanu mukama ffe yeebazibwe bijje byabaawo bangi balwalanga naye mukama n'aleeta okuwonyezebwa abawadde ebiragiro bye mwennyini abakulembedde atambudde nabo naye era baasigalanga beemulugunyanga naffe bwe twemulugunya mu nnaku zino ze tulimu nekibatwalira kuba nali noonyereza manye olugendo luno lutwala nnaku mmeka dutambula abanoonyereza ennyo ne bagamba olugendo lwali lwa nnaku 14 naye ng'olw'okwemulugunya kw'abaana ba Isirayiri obutamanya Katonda obutamusinza obutamwesiga mu mbeera zonna batwala emyaka 4 nga batambula mu ddungu mu lugendo olw'ennaku 14 mukama ffe yeebazibwe kati njagala kugamba naffe tulina ebintu bye twerwisaamu lwa butamanya Katonda oli mulamu okyassa mukama akuwadde omutima omanyi bbeeyi y'omutima senga bakugamba nti kati munnange ogenda kugula omutima tulina bannaffe bangi ne kwa covid kuna ntubagamba bajjanjabira covid kagadde okumukebera mitwalo 2 tulina enkumi z'abantu e Uganda ng'oli tasobola kufuna mitwalo 2 gigenda kumukebera covid ng'oli tasobola kufuna ssente n'ez'olunaku n'olumwezi kujjanjaba covid nga ne bw'olwala ensigo tosobola kugamba nti olina ssente n'abalina ssente bye tebasobola bigula ninako omuntu gwe nali manyi yalwala ensigo ng'ayagala bamukyuse bamuteekemu ennamu ne banoonya omuntu ne bagamba obukadde 10 bafuna omuntu abaguza ensigo yabula ne bagamba obukadde 2 n'abula bukadde 3 n'abula ne bagamba obukadde 4 ne wavaayo yavaayo lumira mwoyo n'agamba ngenda gimuguza aba bategeka ogende cha India bamulongose matu nafa kakikulage nti mukama alina ebintu eby'omuwendo akuwadde amawugwe akuwadde omutima akuwadde amaaso akuwadde amatu akuwadde emikono olina omubiri tisimuvundu mukama ffe yeebazibwe oyinza okuba olina endwadde ekuluma naye nti mukama akyatadde bwesuubi asobola kata akuwadde ebyo bino byoyitamu olwaliro bino byoyayanira omulimu gw'onoonya ssente ezibuze kapito ng'aganye obufumbo nga buganye ng'olina byolaba Katonda ayagala omukyukire n'ebyo byonna abisobola leka kwerabiranga abaana ba Isirayiri bwe beerabira Katonda yabajja mu buddu tukomplaininga osabyeko mwezi gumu oluluma naye ng'ate mukama emyaka gyakuwadde omukka nga tolina ku life supporting machine togibala bangi babeerako oxygen naye nga bamusasuza buli lwabeerako oxygen ate nga tosobola mubeererako mwaka mulamba mukama ffe yeebazibwe naye gwossa tomanyi na muka bwe gutambula mu mubiri tomanyi na musaayi omanyi bbeeyi y'omusaayi mu malwaliro baguguza abantu naye ate gwe bwetunulemu nga gwe senga mukama akugamba nti omwaka mulamba buli wiiki olina okugula gundi cupa z'omusaayi katugambe 5 ate nga nezo ntono olina ssente ezizigula ne bw'oba mugagga otuuka n'ogwamu mukama ffe yeebazibwe kati tuleme kubeeranga baana ba Isirayiri tusiime mukama kyatuwadde tumukyukire tumwesige bye tutanafuna byonna bye twagala Uganda ebeere bye twagala mu maka gaffe bwe twagala mu mirimu gyaffe mukama oyo yatonda eggulu n'ensi asobola nabagamba nti nze buli lwe nanafuwanga n'enzigwamu amaanyi nendabanga embeera eringa entwala kuba waliyo olw'otuula n'olaba reality ng'ekukyukidde ng'amazima gakukyukidde ng'omala okuva ku kanisa ova okuweereza n'otuula mu nju nga naye temuli yadde kiro ya kawunga yadde kwota nga lwofunye kwota y'obunga bwa mwogo ate n'amanda agagenda obufumba gakubula lwofunye amanda ate ng'ekidomola ky'amazzi eky'ebibiri tosobola kigula mukama ffe yeebazibwe naye buli lwe natunuuliranga ebire ne ngamba mukama olaba otonda ebire bino ne bikyusa langi nga teri muzungu abikwata ne bikyusa mukama shapes zaabyo mukama kyekiyinza okulema okukolera nze gwe watonda mu kifaananyi kyo ng'ate mukama bayibuli etugamba yatuwa obufuzi eri ebintu byonna bwe ntunuulira emiti bwe ntunuulira ennyanja amayengo ago ku nnyanja ani ayinza okugamba nti kati ngenda kuzikiza ennyanja nalubaale yonna ngimalewo tosobola kubanga nnene yabwa Katonda ne bw'onooyiwamu ettaka ne bw'onoosendako ojja sendako Katonda ate era ejja kumala ebimba ekomewo ago gakulaga amaanyi ga Katonda kati bw'aba yatonda ebyo byonna n'atonda ebisolo eby'enjawulo mu langi ez'enjawulo ebiwuka ebinyonyi ebyewalula tunuulira ebintu bingi ebikumala okulaga amaanyi ga Katonda n'obutonzi bwe kikyatasobola kukolera gwe olwaleero awuliriza mukwano gwange nkugamba ne byoyagala byonna in fact olina n'ebisinga ku bye weetaaga oweddemu
essuubi olabanga ayagala okwekola ekikyamu oyina emisango mu kooti bakunoonya oddukira oliira ku nsiko eyo si enkomerero ya byonna Katonda oyo akuwadde obulamu ekitaakutonda tekirina buyinza kuzikiriza ekitaakukola tekisobola kumenya Mukama ffe yeebazibwe olwaleero oyigganyizibwa olwaleero olina emisango terina ayinza kuwolereza noza looya tozirina tolina naayinza kukkiririzaamu olw'embalayo mu famire ne babagamba nti omusango beetaaga maybe obukadde 10 oba kakadde kamu oyinza n'okuvundira mukomera nga tekavuddeyo kuba bwe weebalabalamu tebuzirina abamu munyagibwa naye nkugamba Katonda gwe tukkiriza mwesigwa Katonda asobola Mukama ffe yeebazibwe w'amazima bw'omwesiga lwakuba nti obuzibu bwe tulina ng'abaana b'abantu twerabira ekintu kimu nti Mukama takunnyonnyola tajja kutuula akugamba nti kati olwaleero wasabye ennyumba ngenda gikuwa kati bw'onaakuwa ennyumba bw'onookola luli ojja tereka 5 luli omutwalo luli 2 kati wali wonootuuka wali nja kukolera bwe nti ebyo tabikugamba naye yakola bukozi ebintu mu biro bye n'ebiseera bye ate Katonda takolera ku biseera byaffe kuba ebiseera n'ebiro bibye ye yabitonda ye yatonda ennaku ye yatonda essaawa zonna ze tubalirako n'omugamba Mukama bw'atankole mu mwezi guno ngenda bivaako byonna bibye ye yabitonda kati tosobola kumulagira ku bibye bye yatonda naye ogugo gwakumukkiriza ate bw'omukkiriza teyeetaaga ssaala teyeetaaga ssente Mukama ayagala omuwe mutima gw'okyusa endowooza zo kyusa ebintu engeri gy'obirabamu omanye nti wali akulira obulamu bwo omanye nti wali ali waggulu w'obulamu bwo omanye nti wali asobola omanye nti wali oyo akwagala eyakugula n'omuwendo eyawaayo omwana we afe ku musaalaba abonaabonyezebwe gw'obeere wa ddembe mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu Mukwano gwange tulaba abaana ba Isirayiri bava mu ddungu batambudde olugendo olwo lwonna batuuka ku njegoyego bayingira mu nsi ensuubize naffe tutambudde tuvudde mu 22 tutuuse mu January katugambe eyo yali ntandikwa cause it was the genesis of this year eyo yali kwali lwali luberyeberye mwezi gwa luberyeberye ogw'omwaka guno 2021 kati ogwo gw'oluberyeberye tuguvuddeko tutuno tuyingidde ogw'okubiri tulinganga abava tutandise banji batandika January Musumba Mugisha yanga nti ogwo guba mwezi gwa kisa n'ogw'okubiri mwezi gwa kisa banji mu postinga ku social media nti ejemyezi gya kulabira mu mbeera mbi gyaki kuba abantu baba baziridde ekyo olwaleero kikyuka mu linnya erya Yesu Mukama ffe yeebazibwe naye batuuka ogenda mu nsi ensuubize Mukama yali yagibasuubiza mwenyini ye yabajja mu nsi y'obuddu njagala osome ekitabo kya Yoswa kino okuva ku ssuula esooka ey'okubiri n'eziddako zonna ng'omwoyo bw'anaakulungamya kuba wano tubaawo n'obudde butono dakiika 3 zekka zemba nazo wano kati tulaba abatuusa ku njegojego z'okuyingira Musa abadde yafudde atodde omuweereza omulala Yoswa gw'abakwasiza abagamba yagenda basomosa naye ekyokubasomosa kino njaga kyekituyigamu olwaleero kyenziza okugabana naawe mu nsi ensuubize mwalimu amawanga agaalimu waaliwo binaggwano wakati awo waaliwo Yorodani waaliwo Yeriko eyali omugulumivu ennyo nga guzimbe gusenge gunene baagwetoolooza obwakabaka bwagwo nga baaguzimba nga gugulumidde ng'ate balina okuguyitamu naye nga baguyiseemu batya weetaaga obugumiikiriza weetaaga okugondera eddoboozi lya Katonda weetaaga okumuwulira Mukama waffe yeebazibwe n'obutatya kuba Bayibuli eno bw'osoma this chapter twekugamba nti Katonda yawa ekiragiro yasooka n'amugamba nti njagala obeere mugumuddamu amaanyi gumu omwoyo n'addamu n'amugamba kati nkulagira lwaki yamulagira Katonda ye yali ayogera kubanga eri mu nsi gye baali balaga waaliyo ebyaliyo mu bintu by'osaba by'oyagala okubeera waliyo bannaggwa n'awaliyo tolina kyojja ssaba ogambe nti ogenda ssanga nga kiri awo ku mmeeza nedda waliyo by'olina okugumira naye olina okuba omugumu mu mwaka guno nga gutandise already tugenda kugulya tutya tugenda kuwangula tutya ekigambo kya Katonda kyafulumanga entandika y'omwaka efuluma twasoma ku bagenge ne tugamba twambale amaanyi tuyingire eri ebuziba Mukama gyayagala tuyingire tekigaana bannaggwa n'okubeerawo bajja kubaawo eby'amaanyi ebigulumivu bijja kubaawo ne tulina Katonda oyo atulungamya bwe tugondera ebiragiro bye bwe tumukulembeza mu lugendo lwaffe kuba bwe tulaba bano bwe baatuuka ku Yorodani Mukama yabawa ebiragiro nti sanduuku y'endagaano yerina osookayo amakulu gaakyo nti ki Mukama akusookeyo buli mu kyolowooza soosa Katonda buli mu kyogenda okola soosaayo Katonda Mukama ffe yeebazibwe then tubeere abagezi Yoswa ono nali mwagalako ekintu kimu yali mugezi ng'atangaaza mu nsi ey'omwoyo yakolanga spiritual mapping n'atuma bambega babiri bakette ekibuga kiri ekya Yeriko ne batuukayo ne balaba Mukama ffe yeebazibwe n'abalaba ayagala balabe gye balaga wali watya kati gwe olugendo lw'obulamu bwo gy'olaga obugagga bw'oyagala okutuukamu buli butya okugaggawala oba okubeera omuwanguzi mu nsi muno nkugamba tebigenda kujja kuseeyeeya nedda tebakulimba era abamu mutuuleyo ng'ensabira mirako mane era nsaba ebyamagero gwasigala byamagero ogenda kulya bukunkumuka ne bw'ogamba nti ngenda kufuuka
w'amaanyi olina okubaako w'oyimirira olina okubaako by'okola olina okubeerako by'ofeesinga challenges zijja kujja ebikuziiza bijja kujja ebisoomooza bijja kujja naye olina okugumira mu Katonda waffe omanye Mukama yansuubiza Bayibuli eyogera eti eri obulamu bwange nti ndi muwanguzi n'okukirawo waliwo abawanguzi naye gw'obakira mu linnya erya Yesu omwana Katonda omulamu omanye nti ebigenda kubeerawo naye tebigenda kunziyiza kuwangula emiyaga gijja kubaawo endwadde zijja kubaawo naye nina Katonda awonya embeera eyinza okugolokoka n'embulu olwaleero naye nina Katonda Bayibuli gweyogera mu Bafiripi 4:19 nti bw'atyo bw'anaagabiriranga okusinziira ku by'obugagga bwe ebiri mu ggulu Mukama ali naawe abalabe bagolokoka boogera ebigambo boogere embere gane naye omanye nti waliyo Katonda ayogera mu Yeremiya 3:27 nti ye Katonda w'abalina omubiri n'abuuza waliyo ekimulema ekitegeeza ne by'oyitamu Mukama abiyinza era abisobola ye Katonda yagamba nti alina pulaani ennungi eri obulamu bwaffe Mukama affe yeebazibwe Bayibuli etugamba mu Baluumi 8:8 ng'agamba nti Mukama bw'abeera ku luuyi lwange who will be against me ani ananenganga ani ananziyizanga Katonda bw'omutuuza munda mugwe Katonda atuula watukuvu kwano bw'onooteeka Katonda ku luuyi lwo nga tutandise omwaka guno nga tutambula olugendo luno nkugamba ogenda kuwangula Mukama affe yeebazibwe kuba Mukama yabagamba n'agamba buli omu n'ateeka ebigere byammwe munaalyangawo n'abamba waddewo naawe olwaleero bw'onoofulumira mu maanyi ne Katonda n'okkiriza Katonda akukulembere n'ogondera ebiragiro bye byayogera mu Bayibuli ebiragiro bya Katonda mikwano biri weewaawo ayagala tubikole tulyoke tulabe omukisa abamu ku ffe we tusoma Bayibuli abakkiriza oyagala osome n'abanga wa mukisa bwennyingira ne bwenfuluma bwenkola bwenti Mukama anaawanga emirimu gy'emikono gyange omukisa naye alina sayidi gy'ayagala tukole kwe kugondera ebibye kwe kuleka obwenzi okuleka obutamiivu obulogo tubuveeko fitina obutaagaliza obutasonyiwa obukaawu byonna ayagala tubireka obubbi n'obutemu tubiveeko okuwaayiriza okulimba tukuveeko tukole ebyo by'ayagala tukole tugondere ekigambo kye twetukuze mu maaso ge then olyokolaba omukisa gwe bwe gujja naye ne bw'onoosaba omukisa ne bw'onoosiiba naye nga tokyusiza mbalayo tokyusiza ngeri gy'oyogera tokyusiza ngeri gy'olowooza kigenda kubeera kizibu era lutalo lw'amaanyi mukwano gwange era oyinza okulaba nga tosumuluddwa Mukama ffe yeebazibwe mu mawanga gano Mukama yalinga nabo Mukama yabalwaniranga nga naawe olwaleero Mukama byagenda okuwa waliyo bannaggwano oyinza kuba ku mulimu nga waliyo abakuziyiza ne bayemya fakiti nti oline Katonda agenda kuwa obuvumu ogumiikirize obeere mukakamu abalala beewanike gwobeere mukakamu kuba Bayibuli egamba nti Mukama ayimusa abo abekkakanya naye abeegulumiza Mukama alibassa buli lwe weewanika ne weefuula owakabi n'olowooza nti gwensi yonna ogimanyi ogitegeera okola bw'oti oba musirusiru atokkakana okomekkereza wansi kuba Mukama akyawa abamalala n'abeegulumiza naye tuyiga okwekkakana tuyiga okukkakana yonna gye tubeera bw'ogenda ku social media tovuma bantu tokyawa bantu kubanga si gwe wabatonda gwe totondangako na kiyenje yadde ne kamunyeera kati abantu b'ovuma tobalinaako lukusa Katonda abaakulaba olwaleero ovuma waliyo abakuwaana olyose munnange ogize bw'oti bakuwaana naye ebizibu ebikwetikka kuba ku nsi kuno buli kye tukola either tufuna omukisa oba ne tufuna ekikolimo kati lwana nnyo olabe nti ofuna omukisa buli kyokola kubanga Katonda tebamwekweka alaba ne mu bufo bw'ekizikizo obusembayo ne bw'obeera manju mu kaabuyonjo Mukama aba alaba Mukama ffe yeebazibwe Katonda akumanyi tosobola mwekweka ojja bikola byonna naye oluvannyuma lwabyo ojja kufa ojja musisinkana ate ow'embalirira y'obulamu bwo oluusinga n'ebyo byennyini ng'okyali mulamu bye bikusibye bye bikuziiza okulaba omukisa abalala bajja kulaba omukisa naye olw'okuba embala yombi tojja kulaba mukisa kuba Bayibuli etugamba buli kye tusiga kye tukungula bw'osiga obukyayi era naawe bajja kukyawa luli balumu abantu b'otomanyi b'otolinaako na buzibu bali kukyawa abantu bali kuvuma kuba naawe osize ensigo ya buvumi abaana bo bali kuvuma kubanga y'ensigo gy'osize ku Facebook Mukama ffe yeebazibwe so mbagamba tulwane nnyo tufe ku mbala yaffe tugondere Katonda oyo tuleke kwemulugunya ate tukole buli kisoboka okulaba nti tuyingira mu bisuubizo Mukama bye yatuwa nga tumugondedde nga tumukulembeza mu bulamu bwaffe kuba okulembeza Katonda emiyaga ne bw'egijja gikkakana kubanga omulabe ne bw'anaayimusa enfufu Mukama ajja kuyimusa omutindo gwo Mukama addamu buli saala yagamba tumuyite naye anaatuyitaba haleluya kubanga yeye kaye Katonda yeye kaya judde ekisa ekingi yeye kaya asaasira omukwano gwe gwalubeerera tagenda kuvaamu tali kwabulya kuba yagamba mugume do not be afraid haleluya naye tunywere because he is with us and he will never forsake us Mukama tali kwabulira abazadde basobola okwabulira olumba olubinga lwakulumya emikwano gyo gidduka bakugeya n'abadde bobadde oliisa bobadde olabirira basobola okwefuulira naye mukwano gwange nkugamba Katonda tali kwefuulira Katonda tali kuvaako Katonda tali kulekerera mu mbeera yonna asigala ye Katonda kati byonna kabigaane kabikkirize leka akamwako kasigale nga kaatula Katonda sigala ng'okkiriza Katonda oyo ayinza byonna ajja kulwanira kuba olutalo si lwaffe olutalo si lulwe bisiru lwo naye lwa Katonda
Katonda byonna ebikubekise maaso byonna ebiringa ebikulwanyisa tebirwanyisa gwe nebirwanyisa Katonda atula mugwe kuba gwe oli wema Mukama mwatula ate Bayibuli etugamba nti tuli munyeza Mukama tuli munyeza liiso lya Mukama goya Bayibuli kikukwatako kiba kikwata mu liiso lye kyatasobola kuganya kati buli kikukwatako kikwata ku Katonda yagamba ebikwata n'emirimu gye tumulagire goli mulimu gwangalo za Mukama mulagire ebikukwatako musabe anaakuwulira naye ayagala weetowaze ayagala otambule bulungi oyagala abantu bonna n'abakukola obubi baagale basabire basonyiwe nga Yesu bwe yali ku musalaba abamufujjira amalusu abamukuba kibooka abamukola obubi yagamba Mukama wange basonyiwe kuba tebamanyi kye bakola naawe abamu abakulumba basonyiwe Mukama anaakuwa omukisa kubanga bw'otosonyiwa gw'obanga yeetadde mu kkomero ogenda kunyiiga ogenda kukyawa ate ekyo kiziyiza omukono gwa Katonda okuyingirawo balinga bwe bakulaakulana Mukama ffe yeebazibwa ab'emikwano bw'oba oli eyo nga gwe mulundi gwo ogusoose okumpuliriza obanga obadde tokkiriza nga Yesu Kristo obanga obadde mukkiriza naye ng'olw'embeera ezimu olw'embeera ebigenda mu maaso obadde olina ebikumazeemu amaanyi ng'olinawo ogwereddemu essuubi nkugamba Bayibuli etugamba nti tuwulira n'amatu gaffe ekigambo kya Katonda ne tukkiriza na mitima gyaffe then ne twatula n'obumwa bwaffe okutwala obulokozi bw'otwala obulokozi then ne weenenya n'okkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi w'obulamu bwo n'otambula ng'okyusibwa tukyusibwa na kigambo kya Katonda buli lw'osaba n'osoma ekigambo kya Katonda n'osaba kijja kukyusa ate amaanyi g'ekibi gajja kufa bw'onooyambala amaanyi ag'ekigambo n'ojjuzibwa omwoyo omutukuvu mu kigambo ogenda kutta ekibi kubanga ojja kuba otegedde amazima tojja kulwana ate kwonoona ate nti kanwane nneme kwaka nneme kwenda nneme kola bwenti nneme kwematiza naye ekigambo kya Katonda kijja kukolamu omulimu weesange ng'omubiri gwe tegukyakola kibi kubanga amaanyi ga Katonda gafugira mu ggwe yatula ebigambo bino gamba nti ayi Yesu Mukama nkwebaza olw'ekigambo kyo Mukama olwaleero neenenya mu byonoono byange byonna byenkola byendaba byendowoozezza byempulidde byesikoze Mukama nsaba onsaasire ntunuulize amaaso g'ag'ekisa Mukama ondokole nsaba onnaaze n'omusaayi gw'omwana gw'endiga ontukuze Mukama naaze okuva ku mutwe ne ku bigere byange munda ne kungulu Mukama ntukuza nsaba ojja amannya gange mu kitabo ky'okufa ompandike mu kitabo ky'obulamu Mukama neenenya nsonyiwa n'ekugoberera emize emibi n'ebiduula by'ensi Mukama nsaasira n'ogoberera amaloboozi amakyamu n'ebigurupu ebikyamu naye olwaleero nzize bujja era nzikiriza n'omutima gwange njatula n'akamwa kange nti Yesu Kristo ye mulokozi w'obulamu bwange Mukama mpa amaanyi mpangule ekibi ne ku lunaku olw'omusango nsangibwe nga nsaanidde nyingire mu bwakabaka bw'omu kwesiima mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu amiina kabaka mu linnya erya Yesu nsabira abawuliriza bonna Mukama ku bugazi bw'ensi yonna gye bali mbaleeta mu mukono gwo Mukama abamu bali confused abamu bali bitter abamu bakooya abamu bazitowereddwa abamu balemereddwa abamu balwadde abamu bakaaba abamu basinda abamu n'ebigambo by'obumwa bwabwe tebikyasobola kuvaayo nga ne bwe basaba Mukama tebasobola naye bonna obamanyi Mukama wabatonda mu kifaananyi kyo era obaagala era olina pulaani ennungi eri obulamu bwabwe Mukama abo mbaleeta neenenya ku lw'obulamu bwabwe neenenya Mukama olw'okubeera nti babadde diverted ne ku bintu by'ensi ebintu by'ensi bibawugudde Mukama ne beerabira nti waliyo Katonda ow'amaanyi ali mu bo Mukama nsaba osaasire Mukama neenenya ku lwa Uganda neenenya ku lw'obukulembeze neenenya ku lwa poliisi neenenya ku lw'amagye neenenya ku lwa bannabyabufuzi byonna Mukama neenenya olw'akavuyo konna Mukama kitange buli muntu kaleeta naye tukoowola omusaayi gwo Mukama eri Uganda gwozeewo buli kire kyakizikiza buli mpaji zonna ez'omubi buli kavuyo konna Mukama buli nkwezo nezo omubi buli bitego buli binya byonna omulabe byabadde ateze Mukama mu maanyi n'obuyinza gwe yawulira jjajja Ibrahimu Mukama nga yeegayirira Mukama kitange ku lwa nniisi we Mukama ku lwa nephew Mukama kitange Loti Mukama nange neegayirira ku lwa Uganda oyambe Uganda Mukama ogirokolo ogijja mu bumwa bw'omulabe na buli kyonna ekye Uganda omulabe kye yali yamira akisesema in Jesus' mighty name buli myoyo gyonna egya bitterness emyoyo gy'obunanfuusi emyoyo gy'obubi emyoyo gy'obutemu egibadde gyambadde Uganda I stand in power and authority I uproot them and cast them into the lake of fire Lord and I release your anger Mukama eri buli mulabe ali against Uganda eri buli kyoto ekibadde kiri against Uganda eri buli weapon ebadde eweeseddwa Mukama eri Uganda I render them powerless I shatter them King of glory nga Bayibuli bwe tugamba mu Jeremiah 50:25 Lord that King of glory your armor is open Mukama osumula Mukama ebyakulwanyisa bye by'omuguro kuba buli nkambi ya mulabe buli bw'amasaza n'omulangira abadde afugire Uganda abadde akutte emitima gy'abantu abadde abadepressed abadde abakooyeza abadde abataddemu obukyayi bitterness Mukama obutekkiririzaamu okuggwaamu essuubi okuggwaamu amaanyi Mukama oyo tumubetenta tumusigukula tumusindika mu nnyanja y'omuliro King of glory I welcome your mercy your power your love your peace that surpasses human understanding Lord to dwell in your people King of glory may your might hand that is not shortened Lord reach everybody that is crying we pray for those in prisons Lord may you set them free King of glory tulaba Mukama kanisa bwe yeegayirira ku lwa Peetero ng'ali mukomera Mukama watuma malayika negula enzigi Mukama kitange n'ofulumya omuweerezaawo kabaka nange nsabira ku those people that are in jail Mukama abamu tebalina musango abamu tebalina abawolereza
tebalina abayamba mukama nga banonya even a way of communicating to their people but they don't have any way, but you're the God of all mankind. There is nothing impossible with you. King of glory, I call upon your name mukama oyambe erinnya lyo likutula enjegere lisigukula emisingi mukama omenye empaji omenye obusolya bw'omulabe mukama bayambe obirage mukama sumulwa malayika zonga jemyo yejiwereza jetuli oyambe mu linnya lya Yesu banji bali malwalio tebalina na zisasula bills tebalina abawammere mukama waliyo bannamwandu waliyo basingle mothers waliyo abali kukubo mukama ngoli yafiiriddwa capital ngoli mukama tategera na kiddako batambula boogera bokka mukama ng'embeera ebayinze beerako malayika z'osumulwa basinkanye beerako mukama kitange w'obajja King of glory with your might right hand King of glory reach out to them King of glory uplift them Lord bajjeyo kabaka ababadde beekyaye abalabanga mukama ensi etuuse ku nkomerero mukama prove yourself to them that you are God the creator King of glory Father you are mighty and powerful mukama simanyi bantu bano naye bonna obamanyi mukama bakaba basangula amaziga mukama bambaza amaanyi bambaze essuubi mukama beerage kabaka mu ngeri ez'enjawulo bakyalire King of glory may you heal the sick kuba bayibuli etugamba gwe katonda awonya mukama abatalina kyakulya abatalina kyakunywa abatalina wakusula abatalina zisasula bills abatalina zisasula ebintu by'enjawulo mukama basasulire kubanga feeza ne zaabu bibyo mukama yingirawo bagulire enzigi zonna ezibadde zaggalwa ndibeerako emiryango mukama gy'obagulire omulabe gy'atayinza kuziyiza katonda wange w'omukisa bonna abakukowoola abaweereza mbawaayo ng'omulaba abadde alowooza mukama akubye ekkanisa agidaivatinze nga kanisa efuuse political mukama nga kanisa efuuse corrupt mukama nga kanisa yeeyawudde nga kanisa yeekyaye nga kanisa yeesalira ebisango mukama yingirawo buli mubi buli muli olyomi yenna abadde ayingidde eri Uganda eri ensi yonna confusing mukama okuziiza ekigambo ky'okubulirwa mu mazima n'emwoyo mukama yingirawo oyambe mukama King of glory unite us because we are a body of Christ Lord we can't be apart King of glory Lord but I bring them mukama and I pray and release the spirit of unity Lord Father and love amidst brethren and leaders and ministers King of glory I cancel every spirit of false prophetism in our country and I uproot every evil altar of all false prophets Lord and I cast them into the lake of fire. I release your acid, I release your sulfur. You're the God of the consuming fire. And the Bible says that mukama ofula your ministers to be flames of fires. I'm speaking these words to Uganda. Buli false prophet yonna gyabadde mukama nsumula enimi ez'omuliro nsumula acid ey'eggulu mukama nsumula ebyokulwanyisa eby'eggulu bimubetente n'ebyoto bye mukama ababadivating abantu abanyaga abantu ensimbi mukama nga babasabira olw'essente nga bakozesa abantu emikolo nga bakozesa abantu obukolomooni nga baleetera abantu okubasinza mukama ku mwaka guno mukama kitange 2020 mulwana nabo bazikirize mu linnya lya susumula malaika zo zibetente ngolo mukama ngaye wakubakero nga yegulumiza nga yefulo gwamanya ababagala abantu bavunamira mukama bafe mulinye lya Yesu zikiriza mulinye lya Yesu buli kibadde kiwugula abantu mukama lokole emitima gy'abantu ejibadde jabula neje ejibadde emisibe gitebwa olwalero King of glory I pray and believe because you're a mighty God in Jesus' mighty name Father Lord I pray amen thank you Father thank you Lord I soak everybody in the blood of Jesus webale mukama webale Yesu mikwano jangu lunaku lwencha tusinkane ku Facebook same time 12 n'ekitundu tujja kubeera ku Facebook buli lunaku osobola okusubscribinga ku YouTube channel yaffe Maureen Ministry International ne Facebook yaffe eri Maureen Ministry International mukama abanjagalire nnyo abampeera omukisa be blessed.